Sabiti ya wede, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavaayo ne yeekukkula abantu abaamubika nga basinziira ku mitimbagano era yalagira ab'ebyokwerinda okunoonya abantu bano bakwatibwe abatasobole kukwatibwa. Pulezidenti yabasindika mu Geyena. You waste people's time. We should go for you. We should locate you where you are and we go for you. And if you are in Europe, then we denounce you. Say go to hell. Era banyumirwa mu kubika. Toka ate nga babika abantu abalamu. Okumanya nti bano abantu tebalina na nsonyi. Babika n'abantu boola banga bakitiibwa mu society. Baze babika abantu abatono n'abanene naye nga mu standards zaffe bw'ovaayo n'obika Lord Mayor tafuda ate nga muntu ali awo aweereza emirimu gye n'obika Engineer Badru n'obika General Tumwine kyokka ate okumanya nti bano abantu ddala basezi ate nga bakagwa nsonyi n'obika n'omutanda Kabaka n'oddira ne President omukulembeze the head of state n'omubika ate nga ddala omulaba ali mu kuweereza emirimu. Olwaleero poliisi etegeezezza nti ng'oggyeeko omuvubuka eyakwatibwa e Luweero ku byekuusa ku nsonga eno waliwo abantu abalala babiri abakwatiddwa nga bano nabo babadde basaasaanya ebigambo by'obulimba nti Pulezidenti Museveni mufuwa jjo. Tuli mu kaweefuba okubanga tukwata buli muntu yenna akola ekintu ekyo. Abamu tukimanyi nti bali wano abalala bali mu nsi za wabweru. Abali wano abamu twabakwatako ne tubateera kakalu abamu twabatwala mu kkooti naye nga ng'ekisembyeyo waliwo eyavaayo n'avuma omukulembeze H.E. the President era twamukutte e Luweero eyo ne banne ababiri bya sharinga message y'okuvuma gye yateekako n'okubika tujja kubanga tumutwala mu mbuga z'amateeka. Charles Twine omwogezi wa poliisi y'Abambega e Kibuli ategeezezza nti bano bagenda kuvunaanibwa mu kawaayiro 25 ak'etteeka eriruŋŋamya enkozesa y'ebyuma bikalimagezi mu tteeka erya Computer Misuse Act. Ntuvaayo n'ovuma n'obika omuntu omulamu ng'ekigendererwa kyo kya kusasamaza eggwanga kumutyoboola na kumumalamu ekitiibwa. Ekyo ate kimenya mateeka era nti bw'okwatibwa tuba tukuvunaana nga tusinziira mu article mu section 25 eya Computer Misuse Act. Mu lukuŋŋaana luno Twine mwasinzidde n'ategeeza nti bagenda kutandika okwogerezeganya n'amawanga amalala okukwata abo abasinziira mu mawanga gano ne bayita ku mikutu okulumba abakulembeze n'okuvuma abakulembeze mu Uganda naawe ekyokulabirako ekyoyo abangi gwe bamanyi nga Lumbu yayita ku mitimbagano nga Facebook. Entegeka weeri ey'okubanga ekisooka tuita mu mitendera gya police protocols. We have regional, we have international treaties on how we can share information. Obuli awo n'okusharinga oba okuleeta abasibe naye nga ng'oggyeko n'ekyo management ejja kuyita mu diplomatic protocols okulaba nti abo aboogera ebintu ebyo bitali mu mutonda amagulu bakwatibwa. Wano w'asinzidde n'alabula abantu abakozesa obubi emitimbagano nti bano bali kamanyi ng'akoza n'owebbwa. Naddala nga tomanyi wawe buvudde okubika omuntu famire yeemubika era na wano mu societies ez'enjawulo wano mukimanyi. Mu ngeri y'emu poliisi erika abasajja 8 be yakutte nga bano babadde basuza abantu mu bitundu eby'emakindi essaabagabo ku Tebuukye era nga wano Luke Owoyesigyire amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano atubulidde nti gye basanze bano bazuddeyo ebintu by'abantu eby'enjawulo ebiteeberezebwa okuba nga byabbibwa. Twekweto kino tulina abakwati babiri be twasoose okukwata okuva mu mirimu ne Bongole zooni esangibwa mu Ndejje Parish makindi essaabagabo era nga bano kwe kwabadde Ssempijja John abasinga amanyinga bande ne Konde Patrick era abantu tutte ne batulaga ebintu bino gye biterekebwa ebibbibwa n'okuba nti no twasobodde okukwatiramu abantu abalala abagambibwa okuba nti no bakolagana nabo. Mark Jackson Kasule, BBC Terefaina, agesigika.